Okay, tuli ku Uganda Lifestyle, mwe bali nyo kubanga mtu gobe ya mikono jafe. Nabagamba nti akola obulungi asimibwa, ate alina yayongerwako. Omu ku bantu basizo okusimibwa ennyo mu ggwanga muno obutasobola kubuusa maaso is Bebe Cool, Moses Sisali. Olw'okuba tebaddeyo yonnyo ng'alaga nti teyekyusakyusa zitalinga kamiliyoni. Nawagira President Museveni kuba President Museveni olwajja mu buyinza. N'atuuka n'okuva mu kitaawe n'aga asijja kuwagira taata kampagira omukyajja omukulu ono gwe bayita Muzeeyi. Bwati omukulu azenga amusiima bintu eby'enjawulo okubanga amuwazi essente ez'enjawulo okumuwazi diiru donations ez'amaanyi. Finally ekirabo ekisinza okwogeza abantu obwama y'emmotoka enkoni gye yamuwaddeyo V8 enkoni entemu. So oluvannyuma kubanga yamuwadde emmotoka enkoni, of course amumanyi nti Uganda politics atute nnyo. Team Bebe Cool niyo neesanyukira wamu ne mukama wa Kagame Senate Majority. Ate ng'eri side ya People Power tebali bulungi ebagamba nti emu munemufuna bya bwerere bwe mutyo. Bwe batyo abantu babeera ku Facebook nga mbamanyi tebaggwa kuyeekera, abangi badde nga bajja boogera ebigambo bamusamulira Bebe Cool kino Bebe Cool kiri. Naye of course buli ttiimu ebako n'agiwagira. Abujingo oluvannyuma kubanga ali mu kavuyo kano konakona aka family. Tatudde agambye nti wayi ne kansaidinge n'omusajja omukulu Bebe Cool tudde ku side emu. N'avaayo mu njiri gy'adawulira ku church eya Canaan Ministries awo Canaan Land. N'agamba abantu muve ku Bebe Cool. Mulekera okubeera nga nkuba pulaani. Omuntu okuwa ekiraba bakusiima okuwadde kya batakuwadde kya bwerere. Yabuzza abantu nti lusinga Bebe Cool adafunye kya bwerere emmotoka yafunye ya bwerere. Mulowooza lwaki Museveni tazwa buli muntu. Era Museveni yakutte omuntu kojja Bebe Cool nga kitegeeza na kyakoze ki? Kyamukoledde n'agamba naye omuntu wakuwanga ekirabo kye mukisiimanga. Bebe Cool okufuna emmotoka enkoni gye yafunye teyafunye ya bwerere. Nabwe mukole nnyo mufune emmotoka. Teri muntu atayagala kusemberera ku mukulembeze wa ggwanga. Ekyo mbabuulira amazima. That is the fact. Ne bw'obeera ani ku nsi kuno. Teri muntu atayagala kusemberera ku president. Ate teri muntu asemberera president n'atakyusa birowoozo bye. That is the fact. Omuntu yena asemberera omukulembeze wa ggwanga ne wezibe dakiika ttaano. Tayinza kuba nga amwogerera bibi. Okujja ng'omusemberedde mu bubi. Naye mu bulungi. N'abagamba nti sheka esome. Kati omukulu bwami bugingo abagayi bannange mulekera okuba pulaani. Nammwe mukole nnyo mufune mulokeza mmwe. Mukole nnyo mukusobola okwanga musemberera omukulembeze w'eggwanga so that nammwe mufune ebirungi Bebe Cool byakoze ki byafunye. Ye ataddeko n'agamba nti ye musanyufu nnyo kulaba Bebe Cool Moses Sisali olw'okuba nti asobodde okubeera nga akolera bulungi omukulembeze w'eggwanga. Bado President Museveni n'avaayo n'agamba nti kankuwe emmotoka eno enkoni ogende ojoge. Yeeyo emmotoka gye mulabako V8 ennene. Tuli ku Uganda Lifestyle nkola n'Eddie Gawe Cliff Sali.